kusonyo mbadde nkyalina byemaliza musajja. Weefulukutanga mukazi. Maze maliriza. Oyambalanga mukazi. Ndatuuse dda dakiika 30. Tolinako akunywa. Naye mukazi oyo talina kyeyateeseemu. Teyataddemu. Tuyise mbadde manyi mwali. Mpaka sabula. Naye ekigambo kiri nyiza kino. Kino just alcoholic fermented beverage. Akoboka nyo sigalanga muholi. Osigala kyekimu. Teri kisobola kukyuka. Egundi ngenda kugamba ki nkirabidde ntya maama. Lisiiti ziri eza kigozi. Weziri. Nazikola kati mba mu motoka tinenzereka ku motoka. Kati omwana n'atwala emmotoka mu kunaaba mu kujooza. Ozirina. Yasoka n'abijja byonna mu kubizaamu n'atabizaamu nina jo nazifunye. Azeetaaga. Nendowooza tugende. Naye banange ono atagalawo geeti ye yabaaki. Mbadde no ngenda genda tannadda. Abula bannaayi. Kuli kadde. Nvuddeyo. Osanze tufuluma. Osanze tugenda. Kati kitomba haagala okuba waali. Ngo bagambe butonjagala. Naye bannange. Eyo laavu yammwe. Gendi muna. Naye ennaku zino otukeera. Mirimu tulina diiru yaffe project gye twatandikako. Mulina akawala kati ke mubaza. Wakulaba n'oyo mbasisuubira nnyo mulama. Nze wange wali olabe yakawala. Ate njagala okimanyi nti kuva olunaku lwe nakujja ewamwe bunankandwa n'ekuteeka wano. Buli kimu kiri. Zirobwe tayawukana na bunankandwa. Njawulo ntono nnyo. Zirobwe tayawukana na bunankandwa. Eri eni Wakula zirobwe yatulina bunankandwa ne bwezidiringana. Tewali nnyo kyamaanyi. Naye kirungi kasita bunankandwa yakuvaamu kati. Weze olindako. Omanyize gwola wano nina stress. Nina stress. Mukazi wo. Singa nabe wange babeera na stress baba basajja. Sidda munda. Alisanyuse nnyo. Ekitakugazaawo geeti lwaki toggalangawo geeti. Sidda munda tugende. Nedda nze kankuguli. Ojofuna wakiri asikaali. Ani ateeka asikaali awo? Asikaali nga mukazi nga musajja. Mbuki. Omulaba omusajja oyo wanjiikiriza mbu bw'ateekawo asikaali omukazi omusajja aba muyiseeko nnyo. Asaaga. Muna ebintu byebyo mulindeko nkugambye nina stress. Lwaki tompayo edda kati stress ze tugenda nazo. Ati njagala munyumize nze byempiseemu eyo mu kkubo gye mpitidde. Wadda taako. Okalaba kano hani. Sitiye. Kalema tuva mu byalaavu kalema tugende. Wenno ojja kuyitawo kuba wano si wuwo. Wano olaba oli gundi ani kalema? Kalema ki? Ono kano kalema kawali kagundi. Kalema no waboda. Si kalema kasozi. Kasozi. Bananga olusajja olwo mpulira nga luntuuse. Wakaduka kawali wange. Uli wempitawo ne lunkawola. Mbusima banange n'ogamba uli abo omusajja ono munnakyalo. Asiya n'okusiya. Kugambe tasiya na busiya kokka. Oli amanyiira. Okumanya amanyiira nze yantama yantuuka wano. Kati lengera. Lusanza wali ndina mikwano gyange tuyimiridde ne lujja ne luneekukutulizaako musimanyi oli otya mukwano nkwagala nnyo ne mugaa musajja gwe nneesonyiwa nkugaanidde ebbanga saagala onneesembereze nampeetaano mbusimanya kwata onyweko kasoodo kitegeera omuntu kasozi yazimpadde bw'oba oyagala zimutwalire kubanga nze saagala kumanyi akimanyi ndi mukyala mufu kiki ekimbeera kimumpeesa sente za kasozi yazikuwadde naawe n'ozikwata ate kati nandikoze ekyo yatandika ddi ogambye ennaku zonna kukwana kati otandika otya ate okukkiriza ssente ze nga ye tomwagala kitegeeza omwagala singa abadde mwagala nandirese lindako essente z'omuntu gw'otayagala tokwata zaaki anti ansanze mikwano gyange tuli bantu bakulu ate tuli nze ndi wakiraso naawe n'ozikwata nazikwata nga saagala gw'otayagala n'omuwa obudde kati olaba omuntu bwakwesibako ennyo omala gazitwala ate labayo kitegeeza kikiro kitegeeza nti omuntu wakwesibako ogusooka n'omudduka n'ogwokubiri w'otandikira okukwata ssente ze oba okkiriza naye ate munnange mbadde mmanyi nafumbirwa musajja nze nali simanyi nti nafuna omukazi omwenzi nga ggwe kati mwenzi kyawo oli okumpa ssente n'enzikwata ozikwatira ddi nga tomwagala naye gwotegeera bulungi bakazi bannange eyo temutuuka ku kyakulwana
alimba obwenzi bwo gwe bwoleka sente ngo tomwagala omuntu atola kyo kikwata bulungi kyensobola okukola sagala ontabule okimanya amala bakazi bannange lindako gwe okungobaganya wama bakazi bannange baba wa sente ne bazikukulira nze nkoza amazima n'enzimula okukkiriza okuzikwata n'omukwasi mu ngalo ze pwa olwo okkiriza kitegeeza ati ti mu mulundi ogwokutaano mu maaso mujja kugenda mu birala